mu suratul hajj page yesoka Allah ganti ya ayuha nnas in kuntum fi raibin min alba'thi bwe muba mwinamu okubuusabuusa nti Allah alizuukiza buli yenna yaziikwa gye yaziikwa musaana mujjuke kino fa inna khalaqnakum min turabin entandikwa y'ekitonde muntu lyali ttaka gwe mulibo bikwasaganya bijja bwe biba tebijja omubiri gw'omuntu n'ettaka lwaki okaluubirirwa nnyo oyagala okumala okutegeera ennyo okunnyonnyolwa ennyo nti Allah asobola okuzzaawo omuntu aliba yafa era yaziikwa bw'abanga Allah yatonda omuntu nga talina kwe yalabira Allah yakutandikawo jalla jalaaluhu nga talina lukiiko lwakutandiseewo nalwo bw'agamba nti nja kuzzaawo oluvannyuma lw'okufa yeetaaga amale kunnyonnyola nnyo bw'abanga Allah asobola okuwangaliza omwana mu lubuto mu bulamu bwa muteeko ogusooka n'awangalira ng'omwana alya anywa azannya ne kituuka ekiseera kyasazeewo ow'ekitiibwa Allah n'amugja ku mutendera ogwo ogw'olubuto n'amuleeta ku mutendera guno ogwokubiri kwe tuli olwaleero bw'agamba Allah nti ku mutendera ogw'olubuto gye nakujja oluvannyuma nenkuleeta ku mutendera ogwokubiri guno kwoliko eriyo omutendera ogwokusatu gw'olagako weetaaga kusinziira ku kiggwe owakanye w'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ampuliriza omuntu bw'afa biba tebiwedde aba avudde ku mutendera ogwokubiri ng'agenze ku gwokusatu kyova olaba mu njogera yaffe ey'abakkiriza era abasiraamu tugamba nti Ismail Abdurrahman Allah amujjuludde okujjulula kujja kintu we kibadde kukizza walala nabwe gutyo Allah bajje Abdurrahman Ismail Zainab n'amujja ku mutendera ogwokubiri ogw'edduniya ogw'obulamu gwaliko n'amutwala ku mutendera ogwokusatu bonna Allah be yatwala balamu tuwanyisa miteeko ffe tuli kugwa kubiri bo bali kugwa kusatu nga mukyala waali olubuto omwana ali ku bulamu muteeko gusooka temuwuliziganya tamanyi biri eno nammwe temumanyi biri gyali nabwe gutyo n'ali mu kabbuli ffe tetumanyi biriyo yadde ye asobola okumanya ebiri eno kuba gyava wallahi bw'onoozannyira wano bw'onoogayaalirira wano zaayiri ku bulamu buli obwaso tabaraka wa taala wabula ekigambo ekyo omukadde aba akyogera mu mbeera ekukkakkanya otegeere ensobi yo mwetondere kubanga togenda kufunayo maama mulala ampuliriza wallahi bituufu tugenda naye magarraka birabbika alkarim kiki ekikujja ku kwetegekera okusinkana Allah ow'ekitiibwa eyakutonda akuliisa eyakuteekerateekera byonna eyakuteekako ebirungo byonna Allah tabaraka wa taala akwatwako byonna ebitegeeza obulamu bwo tegeka olunaku lwoli musinkana ogenda mumusinkana bw'omu yatugamba Allah mu suratu Maryam ng'eggwako yatugamba nti wakullukum atihi yawma alqiyamati farda buli muntu agenda kuddizibwa mu maaso ga Allah yekka nga bwe yamuleeta mu duniya era yamuleeta yekka Ismail mukyala wo mwagala nnyo lowooza ku lunaku Allah lwali baawula duniya era nakikola ng'ekyamagero Allah n'agezaamu komyawo abaatukoze ekigambo kinene tuyinza okusattira ababadde mu nnyumba ogenda okuyingira ekiyigo nga maama wo gyali yafa emyaka 2 wallahi okunaba kuba kuganye lwaki naffe obwongo bwaffe bukakasiriza ddala nti Allah bw'atwala omuntu biba biwedde nkulamira sejjaamu wallahi weerekerezanga emirimu gy'edduniya n'osaala mu budde kyakubiri weerekerezanga owasiwasi n'obwabbize bw'edduniya n'ofunayo akadde akasoma obusiraamu bwo yasaluna tugitandike Qur'ani tugitandike lowooza nnyo ku lunaku Allah lwali kujja mu makaago kuddamu kuyingiza mu nnyumba yo omugezi omuyaga nti alqayisu ye yenna abanjiza omwoyo gwe wa amila lima ba'da al-maut ne yeetegekera nnyo biki byaliba oluvannyuma lw'okufa owekitiibwa Allah mu suratul Hashir natuga nti ya ayuha alladhina amanu taqullah abange mwenna abali mu bigere by'abakkiriza ittaqullaha Allahu akbar muwangale nga muli bannaddiini abanyikidde ebbanga lyonna Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah mwetegekere nnyo olunaku lwe muliddizibwa mu maaso g'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala Allahu akbar twesibire abawali mutuwangala nabo haji ne salamu yennyini
la ilaha illallah. Ampuliriza manyidde ddala bulungi nti mbatuwulirize era batulaba eriyayi n'ebikolobero bye byamanyi musiraamu weenenye weetondere Allah tabaraka wa taala ng'obudde tebunnadda ku bunnaabwo. Allahu akbar. Nyina haji yali annyumiriziddwa nga mbugagga Allah bwe yajja mugaggawaza yazimba loogi ennene ddala abantu benda nga haji yafuuse ensonga ila rabbiki sala magezi kati ng'osiimye wakati mu butakakibwa weebuuze nti maama ali ludda wa, his excellence Jenaamini ali ludda wa, abali ba his excellence Obote bali ludda wa, bali ba ministers olwaleero abataliiwo bali ludda wa, baali basiru ffe bagezi, baali baavu ffe bagagga, kiki kye baalina nga kya wansi nga ffe tulina ekya waggulu, kiki balina ekyali ekyalayisi nga ffe tulina ekyebbeeyi nga yensonga lwaki bo Allah yabatwala ffe yensonga lwaki Allah kyatulese. Nkulamira sejjaamu wekube mutima haji va mu byamabaala, va mu riba. Omusiraamu takozesa sente za bank, sente z'okwewola ng'eyewola emitwalo 5 ogenda kuddizaamu emirala 10, musiraamu tazeetambaala olw'okutya okunene ku butya bw'alisinkana Allah tabaraka wa taala. Ya ayatuha nafsul mutmainna, wenna akyalina omwoyo ogutebenkedde mu nnyama Allah mwe yagussa, irji'i ila rabbiki, kyekiseera ove ku mazambi ogawummuza ove ku beeti odde eri Allah radiyatan ng'osiimye okudda eri Allah, marudiya kyo bw'ona okikola ne Allah ajja kukusiima. Fadkhuli fi ibadi, oyingire mu baddu ba Allah beetowaza abakkakkamu abawulize abaawula Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa taala, abaamukkiriza mu buli nsonga yonna, abawanisa emikono abakakasa nti Allah bwe kuba kubonerera tuboneredde, bwe kuba kusobya Allah ow'ekitiibwa twasobya, tetulina walala gye tujja kugenda kwetonda kwenenya Allah, tulina kujja gy'oli ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala. Ampuliriza tumwetondere Allah. Bonna Allah bye yali ajjuludde mu bye bakwegombako ensonga 2 esooka, olinawo akakiso akongereza ku ntandayo ku byogenda okwanjulira Allah. Ekyokubiri olinawo akakisa akeenenyeza Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa taala. Tumwetondere Allah. Wallahi mazambi mangi saagala nnyo gattotola getuzze twebagala ebbanga ddene. Tusaba Allah ow'ekitiibwa omugatte gw'amazambi gonna Allah tusonyiwe tabaraka wa taala. Mu suratu Nur aya ya 37 Allah agamba tabaraka wa taala nti rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillahi wa iqami ssalati wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Abana amalako n'obulamu bw'edduniya, abana amalako n'obulamu bw'enkomerero, abana amalako n'akaseerako okusinkana Allah. Rijalun be bavubuka, rijalun be basajja, rijalun be basajja abakulu abakadde nga la tulhihim tijara, be bantu bonna abataayinulwa bya busuubuzi bya kunoonya duniya baginoonya ng'emitima gyabwe gibali ku lunaku lwe balisinkana Allah, ne baba beegendereza nnyo ku nnoonya gye banoonyaamu ensi, ne baba beegendereza nnyo ku mbeera gye beeyisizaamu nga balwaziza, ne baba beegendereza nnyo ku biki ebibali ku mitima mu butaagaliza, mu bukyayi bwe balina ku baganda baabwe, ne bafuba okweyozaayozaamu byonna Allah by'atayagala okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyabwe. Rijalun be basajja be bantu nga la tulhihim tijara, tebaayinulwa bya duniya baginoonya na bwegendereza. La tulhihim tijara, ebyobusuubuzi ebyokunoonya ssente tebyabajja ku ssala, tebyabajja ku kuwaayo, tebyabajja ku kulumirirwa bannaabwe, tebyabajja ku kusaddaaka, tebyabajja ku kusoma Qur'ani wa iqami ssala, tebyabajja kuyimirizaawo ssala. Basigala basuubuza abalungi abaswala esswala ya jamaa, basigala basuubuza abalungi abaswala esswala eza sunna, basigala basuubuza abalungi abasiiba ku Mande n'Olwokuna, basigala basuubuza abatutumufu ng'engoye zaabwe enkendeeze ebirevu byabwe kwebiri, basigala basuubuza era abanoonya b'edduniya abalungi nga balinayo akaseera akasala k'ekiro ng'ensonga zaabwe zonna edduniya baginoonya wano kungulu, naye ng'ate mu mitima gyabwe batunulidde nnyo olunaku lwe balisinkana Allah tabaraka wa taala. Yakhafuna yawman, nga batya nnyo olunaku, beetegekera nnyo olunaku, tataqallabu fihi alqulub wal absar, Allah lwalikyusa ebintu byonna okuviira ddala ku mitima ko n'endaba y'abantu. Ampuliriza
owekitiibwa Jibrilu alayhi salam yalina mukwano gwe yayitibwanga Muhammadin sallallahu alaihi wasallama gwe yakyaliranga enkya n'eggulo bwe yamukyaliranga obubaka busse olala yamukyaliranga zze buzzi kulaba ku mukwano gwe naye ezimu ku nkyala ze yajja erimu owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yamwa nti owekitiibwa Muhammad eno si aya yonna sina baka buntikiddwa bigambo byange nga mukwano gwo yamwa nti ya Muhammad owange Muhammad ishma shi'ita wangaala nga bw'oliro yagala okuwangaala naye teweerabiranga ffe mu bulungi abalina ku ntobo yaabwe okwagala kwa babba baabwe abaami Allah basasirira banywezi abawuliranga ku ntobo y'emitima gyabwe baagala nnyo bakyala baabwe bazadde Allah bawemu obulungi nga ddala entobo y'emitima gyabwe baagala abaana baabwe naye yagala yenna gw'osazeewo okwagala naye teweerabiranga nti fa innaka mufaariquhu essaawa yonna Allah abaawula sawa yonna Allah abaawula naye nayina akabi ezambi ensobi ekyonono kyeyeetambaala agenda kukisinkana maaso g'ekitiibwa Allah mu butono bw'ekyonono ne mu bunene bwakyo ampuliriza tubikole nga tumanyi nti era ffe kennyini ffe tugenda obisasulwa nkulamira sejjaamu leero olina emikwano egitakukubiriza kunywerera ku ddiini wallahi enkyabo bennyini be bagenda okugatta entumbwe eyo ku ntumbwe mu mbeera yakunaaza mu mbeera yakuzinga Allah abyogerako mu suratul qiyama ng'agimalako Allahu akbar Allah wekitiibwa nti waltafati saaqu bisaaqi ila rabbika yawma idhinil masaaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla waltafati saaqu bisaaqi gireba mikwano oluvannyuma lw'okunaaza gikuzinge gigatte entumbwe ku ntumbwe ila rabbika yawma idhinil masaaq bakwolekeza eri owekitiibwa Allah yakutonda bulijja nyanjulira bulamu mbukuwadde obudde mbukuwadde ebyobugagga mbikuwadde nkuliisizza nkulabiridde mu buli mbeera nkwambazza nkusuzizza nkukoledde buli kimu mukosa gwange magulu g'otambuza gage Allah tabaraka wataala byonna abikoledde akulabudde ebbanga lingi akutumidde ababaka bangi wallahi ebimu ku bigambo bye tujja twogera ebyamazima mu byo si bigambo byaffe wallahi era tewabanga yatuwaana ng'alaba nti tulina ebigambo ebirungi ennyo era ffeffe munange si yeffe wallahi ebigambo byonna ebifuluma muntu yenna mu butuufu bwabyo buba bubaka Allah bwasazeewo kutuusa ku ggwe ng'ayisiza ku muntu yenna gwasazeewo kuyisizaako kiri gy'oli okukkiriziganya okuwuliriza Allah kikyakwagaza okukola wakati mu kukakasa ti emyaka 26 bangi Allah bwe yali agijjululiddeko ndi mu 3 Allah yali ajjuluddeko ab'omwezi ogumu Allah yali ajjuluddeko ab'olunaku olumu naasobola Allah okumwanjulira ebijja mu bbanga lyampangazza ku duniya kyetaagisa kyo okusaala nga salaatu duha wallahi nsasira wenna atasaala fe wano wetuli ku haramu Madina wallahi buli kika kya muntu weekiri buli ggwanga weeriri wali abagagga tusinkana wali murawudwa wallahi ng'akanyigo ffenna tewali ogubabuuza nti gwekola mulimu ki tewali ogubabuuza nti oli mu kifo kyewammwe e Uganda ffenna omukulembeze ne gwe bakulembera omukozi ne gwakozesa abikole naye buli kookola يوم الله أكبر مسورة القارعة الله وكيبا قالت فأما من خفت موازينه فأمه هاوية ينالي غيالي بياغندو كوانجولي الله نجاتوالا بياتوتنغا بيوفو فأمه هاوية نينا غندو كمواني لزانينتوالا يمپewufu muliro هاوية ampuliriza kino ntera okukyogera leka tukiddemu banga Allah okutuleeta mu duniya ekifaananyi kiyinza okukwanguira kye tutera okukozesa Allah wagenda Japan kukola wava wammwe Uganda n'ogenda Germany kukola manyi nti ndowooza kino kijja kuvayo bulungi kuba bangi mbanye naffe ne baganda baffe abajeebunaayira nga bagenda kunoonya duniya naye ebbanga lyonna yagenda okukola yonna gye yagenda okukola ne bwasangayo ebirungi ebifaananye bitya tayinza kwerabira nti yava Uganda yewaabwe wallahi ne bw'oba osula mu fulaati nga buli kimu self contained mu ebiri
osigala okyajjukira akasiisira kewammwe eke Uganda era eyava ebwayise ku mutima awulira amiisinga bwayise ng'ali mu kibuga ekiyonjo amiisinga bwayise omukyafu kuba ye waabwe nabwe gutyampuliriza era ebirowoozo bye byonna okukola kwe kwonna akasente ke yeekuniza nako ali akaakasaanidde akamu n'akatereka kali mugasize neewaabwe ng'akomyewo ampuliriza n'obulamu bw'edduniya kyekifaananyi lyako embeera esobose embeera nnyingi girowooze nnyo jjajja eyagaliramu ng'osinkanye w'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala eri ewaffe Allah gye yatujja kyovola mu suratu Taaha Allah tuga ti minha khalaqnaakum mu ttaka mwe twabatonda mwe twabajja wa fiiha nu'idukum era mu ttaka omwo mwe tugenda okubazza ye waffe gye yatujja Allah wa minha nukhrijukum taratan ukhra ate era omwo mwe tulibajja omulundi ogwo omulala kyovola Allah wajjulira omuntu yenna tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tuli ku duniya nga nteekateeka za Allah wa inna ilaihi raji'un n'essaawa yonna Allah w'ekitiibwa gyali gye tugenda okudda kuba ye waffe gye tugenda okuddizibwa ampuliriza تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا مبيمو omuntu byasana okutegeererako buyinza bo wekitiibwa Allah tabaraka wa taala khalaqa almauta Allah yatonda ekitonde bakiyita kufa walhayata n'ekyokubiri bakiyita bulamu liyabluwakum kugezesa mu abasigadde nga Allah alina gwatutte bonna bakuŋŋaanye ku kuziika kwonna bafune omusomo bafune okubuulirirwa nti Allah w'ekitiibwa bw'aba atutte Haji Issa Kikungwe ku bugagga bw'abaddeko ku bumanyifu bw'abaddeko Allah w'ekitiibwa baba atutte minisita gundi faman ana nzani Allah kutugezesa ku mukolo gw'okuziika gwonna gwe tujja twetabako ayyukum ahsanu amala ani aneebuulirira n'alongoosa n'ateekateeka emirimu gy'agenda okwanjulira Allah tabaraka wa taala ampuliriza ku duniya okuva ewa Allah okuleeta ku duniya wava wammwe n'ojja Bulaaya kola bakulindiridde ewammwe balinze otwale ebijja mu bbanga ly'omaze Japan ng'omazeyo emyaka gy'oyina kati ku duniya nze ndi myaka 4 okukomawo ewammwe Uganda bakwaniriza baagala obannyonnyola byolese eddala nga bijja mu myaka 4 g'omaze Bulaaya tekikola muwendo gwonna banna bakulindiridde ng'omaze Bulaaya emyaka 4 n'okomerawo mu niigiina n'empale enjulifu y'amaviivi hafu ya sukaali mu kkono n'obugaati obw'ebitaano bitaano bubiri mu ddiyo bakutunuulira wakati mu kwewuunya wafuna buzibu ki toyina lumatiza lwoyinza bamatiza nti nze gwe mulaba lwakufaanana bwe nti naye ndese ebizimbe Japan street number yange era bakubuuza nti ebyo bizimbe ewammwe bigenda kukugasizaayo ampuliriza ebizimbe bingi tubizimbye ne Japan ku duniya ne tutabizimba waffe wa Allah sente nyingi tuziriridde ku duniya ne tutaweerezaako ze tuweereze wa Allah tabaraka wa taala okuva ku makya olwaleero bangi tetunnaweerezaayo eri Allah w'ekitiibwa tabaraka wa taala ampuliriza lowooza ku lunaku Allah w'ekitiibwa lwali kutwala Allahu akbar enzikiza ya Kabuli Allah mu bwenkanya bwe yagikusembereza yakusembereza ekyokulabirako kyayo mu mbeera esinga okuba okumpi n'okusinga mukyalawo anti ekifaananyi ky'enzikiza ya Kabuli Allah yakikussa ku maaso buli lwozibiriramu booti yenzikiza gy'ogendamu enkya mu kinnya olina ky'ogitegekedde Qur'ani yo mu mbeera eritangaza Kabuli yo ogiyinawo erikumulisiza erikubeesabeesa ampuliriza wallahi byonna tubikole naye essaawa yonna Allah atutwala yenna anaagayalirira byagenda okwanjulira Allah eyakola emirimu egitaali mirungi yawangalira ku duniya nga mwenzi nawangalira ku duniya nga ye obudde alina bwabyamiza nnyo nga ye obudde alina bwakunoonya ssente talina budde bwetegekera kusinkana Allah wallahi mu Kabuli Allah emirimu gy'emibi agenda gikutonderamu ekitonde mu kifaananyi ky'omuntu tukanye nze naawe nga Allah addiza omuntu amagezi ge gennyini ng'abantu be bakamuziika bagenda era n'enswagiro z'ebigere byabwe aziwulira Umaru yabuza ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yamubuza nti aturaddu uquluna wa nahnu fi quburina ddala ddala tuddizibwa amagezi gaffe ng'ate tuli mu Kabuli yamuga nti ddala Umaru bwe guli kahayatika al-an nga bw'oli kati
kyenjagaddemu ampuliriza emirimu gyo Allah agenda gikutonderamu ekitonde emirungi Allah agenda kukutonderamu ekitonde ekigenda okujja nga kyakayakana kisanyufu muntu yeebuze nti siise Luganda gwansanyukidde nnyo bwotyo gwani agenti Jamiru Zakariya Ismail nze mirimo gyo Isma nga n'omulala yagayala ng'agenda kwekanga ogutonde ogusembayo obubi asituka afaanane nga anadduka nga tetalina gyagenda kulaga mbuze nti onjagaza kise Luganda naye agambe nti nze mirimo gyo tolina gyolaga tulongoose ampuliriza akaseera toyina yandiba wiiki eno nga leero Lwakutaano ng'ozikwa ku Mande yandiba wiiki ejjanga gy'osigaza ofunanga okafuruswa tolina nsonga yonna lwaki tosiba lwa Mande na Lwakuna tetulinawo nsonga yonna etugana kusoma Qur'ani tetulinawo nsonga yonna etwerabyanga ab'enjawulo n'olabira abantu wansi n'obalengeza saba Allah w'ekitiibwa atuwe obulamu obulungi ya Rabbi tukubira ebigambo byaffe mpuliriza wakati mu kukusibirira munnange mbyewunyisa nkubuulire wallahi eriyo atayagala kumujjukiza nti essaawa yonna Allah akujjulula era eriyo abantamwanze ng'omuntu nolwaki oyo nze kyeyantamya kiri kimu buli lwayo ebigambo bye eva bbanga lye lyonna kufa nze mbadde ngamba twandiyeyongedde kwagalana akujjukiza omutawaana omunene ogukulindiridde yaba akoze ensobi Allahu akbar bw'abaawo enteekateeka ng'akoze bino bamuggalira eruzira oba bamutwala Nalufeenya gwakusabira nti Sseruganda ebikolwa ebyo ke banakukwatako bakutwala Nalufeenya abaasobeza ampuliriza va ku Nalufeenya ogenda mu Kabuli ngenda mu Kabuli tegeka byogenda okwanjulirwa ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ebyo kwebuulirira nabyo ku saidi y'okufa tulina bingi saba Allah w'ekitiibwa tugase n'akadde kano insha Allahu tabaraka wa taala tuli ku haramu e Madina Masjidi Nabawi bwana bakkiriza ekitiibwa Allah tabaraka wa taala enkya ku makya tusitula twolekere e Makka insha Allah ku haramu e Makka ku Kaaba tutandike emikolo gya umra insha Allahu tabaraka wa taala nyongera kugumya mpuliriza nakuwa bukakafu tetuyina njawulo yonna naawe weetaaga kutereeza nniya y'oku ntobo y'omutima gwo kuyaaya nakulajanira Allah nti Allah w'ekitiibwa nsaba mu buwangazi bwange ontwaleko ku nnyumba yo nsaba Allah w'ekitiibwa ontwaleko ku muzikiti gw'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nange nsale ku swala ey'ebbeeyi wallahi esswala esaaliddwa ku haramu wane Madina we tuli ezitowa empeera 1000 swala esaaliddwa mu mizikiti emirala so nga tene y'oku haramu e Makka ya bbeeyi ddala etagambika n'omuzikiti omulala guyitibwa Masjidi al-Aqsa ampuliriza tusobola bino byetaaga okusookera ddala kuleeta nniya ku mutima ekitandika okujja mu mikolo gino mu lugendo luno si ssente bumalirivu ku mutima saba Allah abutuwe bingi bitwamalirira Allah yabitutuusaako bwali bumalirivu bwewalaga mu maaso ga Allah nakuwa kasente Allah n'ogula poloti n'omalirira omulundi ogwokubiri Allah nakuwa kasente n'ozimba ennyumba n'omalirira omulundi ogwokusatu Allah nakusumulirira kasente n'ogula emmotoka n'omalirira bulijjo buli ntandikwa ya ttamu Allah kasente nakasumula n'owerera abaana wallahi wamalirira Allah nakutandikirawo edduuka malirira Allah ajja kuleeta ku nnyumba ye tabaraka wa taala tujja basabira nye tusabiriganene nammwe yo mutusabire fenne ebbanga lyonna tusabiriganenga wakati mu kulajanira Allah w'ekitiibwa yanukula okusaba kwaffe insha Allahu tabaraka wa taala abange Allah mugagga tasosola mu bitonde bye Allah tabaraka wa taala malirira wallahi Allah mutesitesi tetubirootangako ffe bino Allah byatutuusizzaako nsaba Allah w'ekitiibwa buli yenna ayinamu omutima oguyayanira Allah okumuleeta ku nnyumba ye nsaba Allah yanukule ya Rabbi akuleete nawe natalina mutima ogwo nsaba Allah w'ekitiibwa agukuwe tutuuse ku bingi kale tunuulira bw'osubula China nga buli mwaka ogenda emirundi gumu oba esatu ogenda omulundi gumu oba ebiri oba esatu naye yali alina gye yali alaze wallahi nga bwamalirira kulo n'ogendeyo neno leeta enniya leeta obumalirivu Allah ajja kukolera enteekateeka tabaraka wa taala Allah mugagga wallahi Allah mugagga kiweetaaga okusiga ku ntobo y'omutima gwo nti Allah w'ekitiibwa mugagga buli kimu akisobola tabaraka wa taala bana ballakkiriza tujja kuddamu tuwuliziganye ndowooza nga tuli e Makka insha Allahu tabaraka wa taala nsigala ndi Muhsin Burhanu Kiti asaba Allah w'ekitiibwa atuwe enkomerero ennungi asaba Allah w'ekitiibwa atuwe okulongoosa mu kaseera kakyatulekeddeyo mu bulamu bwaffe tabaraka wa taala asaba Allah w'ekitiibwa atuwe okulongoosa atuwe okumwenenyeza tabaraka wa taala atuwe yakadde omuntu atuwe okwebuulirira
muntu afumiitirizenga ku bulamu obwo obwa bulijjo alowooze nnyo ku lunaku Allah w'ekitiibwa tabaraka wa taala lwali mujjulula jalla jalaaluhu. tulina semina gyeri egenda mu maaso nakawa ku mubzi masjidi nur etandise olwaleero alhamdulillah n'enkya gyeri ne ku sande gyeri ejja kunzika ku mande insha allahu tabaraka wa taala. abasomesa ab'enjawulo gye bali insha allah nsaba allah atuwa okwerekereza muntu agenda asoma obusiraamu bwe. nawe natali musiraamu muganda waffe nkusaba nebanja nawe ffenna abasiraamu lowooza nnyo ku butuufu bw'eddiini yo. eddiini busiraamu ogibeeremu nga kukkiriza kwera kutegeerako nga tobiyingiza mu bazadde bo. bangi tuli mu busiraamu buno ng'oli musiraamu lwakuba bazadde bo bakuzaala oli musiraamu, nga nabangi bwe bali mu bukristaayo buprotestanti n'ebirala nga ddala eddiini gyalimu gyasibwa kuba yasanga bazadde be yembeeramu we bali. please bw'oba musiraamu zuukuka. omusiraamu taba omusiraamu lwabani bamuzaala. n'omukristaayo mu protestanti leka kubeera mu protestanti kuba bakuzaala ddala ekyo kye baali. kozesa amagezi g'ofumiitirize, kozesa amagezi g'ofumiitirize. goleke kubeerawo nga gwe eva boogera bwogezi oba obitegedde oba totegedde gweokkiriza bukkiriza. si kituufu, si nkola y'abasiraamu, si nkola ya muntu mutegeevu. buuza kyototegedde wakati mu kufumiitiriza nga ti naye ddala bituufu, ddala bituufu yesu ate ye katonda ng'ate adamu owekitiibwa allah gwe yasooka okutonda kati ate yesu ajja atya abeere wanjawulo nnyo okutuuka ku ddala ly'obwakatonda nga ye isa alaihi ssalaamu allah yamujja mu maama we mariyamu nga adamu alaihi ssalaamu allah yamutonda butonzi talina maama talina taata. ampuliriza gwe muli olaba allah bwe yandibadde wakuba na mwana yandibadde tazaala adamu nga already talina kitaawe talina maama we. tayinza allah kuzaala mu mukyala mariyamu. ampuliriza ekituufu allah alina obusobozi okukola kyonna kyasazeewo okukola. asobola embuzi ogizaaza abaana babiri endala nagizaaza omwana omu. tetwetaaga kugamba nti ate ezadde abaana babiri yanjawulo nnyo ku eryemu naye terina byetegeera nabwe gutyo. isa alaihi ssalaamu enkizo gyatuyinako okusooka nabbi mu babaka allah be yatuma tabaraka wa taala. ekyokubiri mu babaka bonna allah be yatuma isa alaihi ssalaamu y'omu ku babaka balina enkizo ku babaka ate abasigadde. muntu nga gwe, muntu nga nze, ffenna tuli bitonde allah bye yatonda tabaraka wa taala. era isa alaihi ssalaamu ekituufu tafanga. Qur'ani Allah wekitiibwa tukakasa nti oyo gwe baakomerera Allah yamwambaza kifaananyi kya nabbi we Isa alaihi ssalaamu. owekitiibwa nabbi we n'amusitula n'amutwala gyali. era mu bimu ku biriraga nti enkomerero Allah agisembezza Isa oyo Allah agenda kumukomyawo. manyidde ddala bulungi nti mwami John mugambe mukwano gwange bino si byangu nnyo kujja mu magezi go ne wallahi wa in min ahli lkitaabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. teriyo yenna asoma ddiini etali ya busiraamu okuggyako wallahi ng'agenda kukkiriza ku lunaku lw'enkomerero nti ekituufu amazima bwali busiraamu nga nabbi Isa akomyewo ng'ebyaba muyita katonda tabimanyiddeeko ddala abeegana bwegaanyi. saba allah wekitiibwa ffenna atuluŋŋamye ebbanga lyonna atuwa obwongo obufumiitiriza. bingi bye tutafumiitirizaako omuntu nawangirira mu kizikizi bitagambika so nga tebyandibadde bintu byangungu nambi n'ekintu kayiikuuzi walumbe gwe n'osoma ebyo n'okkiriza nti ddala byali bituufu. tubeere beegendereza nnyo, kozesa obwongo bwetengeredde. bwali ballakkiriza tujja kujja tubiddemu tubinnyonnyole yadde twali tubikonyeeko insha allahu tabaraka wa taala. subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.